Poliisi yesibye mu duka duka ku University ya Kyambogo kyenkana olunaku lwonna abayizi nga beekalakaasa nga bawakanya abaduka ne University okulwawo okubawa ensimbi gavumenti ze basindika ez'okugezesebwa ze bafuna buli mwaka. Abayizi bakedde kwekalakaasa nga bakutte ebikola by'emiti nga bagamba nti abaduka University ne bayitiriza okwekomya ensimbi zaabwe. Bafuna ssente okuva mu gavumenti ate n'ekikumi kye batuwaako. Waliwo abali mu musabiya naye nga nakati bafunanga wadde n'ekikumi n'ekimu. Omuntu ali mu ya 3 ya 2 tofunanga identity card kati agenda wabweru anaakasa ntende esomero Kyambogo. Ate nga ssente ffe gavumenti egamba bwetuli. Abaana ba gavumenti nze ndiwa gavumenti naye tetufuna allowances zaffe nga bwe tulina zifuna. Abasula ebweru babwe emitwalo 3.5 ezo ssente tezimala te. Ensonga eyokubiri yeekalakasiza abayizi bano kuliko eyabaduka University eno okulwawo okufulumya ebigezo eby'olusoma oluwedde ng'ate olusoma lwe balimu nalwo lunaatera okugwako ekibabuzizaako obwekyusizo. Abayizi bagamba nti abakulira University eno era babamye ensimbi z'okola ku by'okuziika munnaabwe Rachel Amedo omulwadde w'omutima eyafudde ate nga bo bwe bafiirwa basasanya omutima gw'ensimbi ate nga basasula ebisale bingi. Like Vice Chancellor yafiirwa kazi ne batala bbaasi bbiri okuva wano mpaka Kenya. So omwana baganya okutwa transport kugenda Soroti. Obuzibu bwe buluka zirimu inconsistencies. Abaana abamu balina missing marks okuva ku semester ez'emabega oba omuntu ali mu third year naye marks za first year zikyakola ki? These are missing. Abayizi ekyo bwe kitabamalidde kwe kufuluma University ne batandika okukola efujjo omubadde okuma omuliro mu nguudo ezirina University okuli oludda ekireka. Kyambogo Banda bweyogerera ng'emirimu Banda kyenkana kisanyalala olunaku lwonna. Omuliro mungi nnyo bakumye omuliro emotoka za sitejo n'ekyankala nnyo embeera mbi nnyo. Poliisi esose kuwoyawoya abayizi wabula nga butereera naye kwe kubambalya ne bakuba omukka ogubalagala olwo ne babona emiwabo. Emenda mbaye ilikuwa ameona. Mukavungano kana abayisi abamu abakubidwa mu mukko gubalagala bazirise era ne batwalibwa malwaliro nga bali mu mbeera mbi. Kyokka abayizi abadde nga basirikiriddemu ate bazeemu buto mali ag'ekyemisana ne bongera okukola efujjo bwe bakutta akayumba ka poliisi akamu ne bakookya ne kabenge yange kubagasi n'okukakulula ne bakasula mu kubo wakati. Poliisi etayiza ne bakola efujjo era ne bakuba mu mukka ogubalagala ne babona emiwabo. Mu ngeri y'emu abayizi b'Enkumba University olwaleero bavudde mu mbeera ne batandika okwekalakaasa nga bagamba nti akulira ebyenjigiriza mu University n'aganya okukyusa mu nsoma ey'okwongeza marks eziweebwa abayizi. Abayizi bano okusalawo okugenda ku nguudo mu University batandika okwekalakaasa bagamba nti bagezezzaako kye basobola okugenda n'abakulembeze baabwe kyokka nga bo tebawulira kye bagamba. Wedding bajambisizza eri waggulu nnyo kati okufuna first class n'okuba nga nina 80-100 muntu ki oyo ne webamugeza otya ezo tusala nzifuna. Baganda baffe bali mu paliyamenti ffe twabalonda ffe abaana b'Enkumba tuli bannayuganda tubasaba muyingire mu nsonga yaffe eno ne University y'Enkumba administration
mukwekalakasa ku nebintu binji byononiddwa nga muno mubaddemu obuduuka obuli okumpi ne university omenyeddwa ne bokebwa kwosa endabirwamu za hosteri ya Empire wamu n'okwasa ofiisi eyaddini waabwe Christopher Kasasa gye baasize endabirwamu wabula poliisi bwerabye abayizi bayitirize effujjo n'okwonoona ebintu by'abantu kwe kutandika okubakwamu omukka ogubalagala. Abayizi bavudde ku university ne bakolera effujjo mu byalo okubadde ku luguudo olugenda e Kasenyi, Bwaise wamu n'okugala oluguudo oludde e Kampala. Poliisi yasoose okukulemberwa DPC wa poliisi Entebbe Edgar Nyabongo abadde akize okuyawo y'abayizi bano kyokka nga bagamba nti okujjako ng'aleese abakulira university eno naye tebagenda kulekerawo okwekalakaasa. Abatuuze b'oku byalo ebirina yunivasite y'Enkumba bagambye nti bakooye buli wabeerawo okwekalakaasa ne bafiira ebintu byabwe era ne basaba yunivasite okuli ku nsonga y'abayizi mu bwangu ddala. Abaana batuuse nabo balabe babakendereze ku ebyo babadde baagala batuule nabo batuyambe banneefe tetulina tabu. Kigongo Sebalamu, Senfuma Joseph ne Joseph Setime bakusakidde gulino ku Lwabukedde TV.